to parliament nga besigama ku mbeera abazadde gye balimu etabasobosezza kufuna kyadde ekyokulya ng'eno yava ku kirwadde kya ssennyiga omukambwe ekyabalukawo mu ggwanga ku ntandikwa y'omwaka guno. Abaka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu batadde gavumenti ku nninga esasulira abayizi bonna ssente ez'okkola ebigezo eby'akamalirizo. Ekiteeso kino kireeteddwa omubaka wa Bugabula South Morris Henry Kibalya nga kikaka gavumenti okukwatizaako abazadde abatalina busobozi kusasulira abaana baabwe ssente ez'okuwandiisa okukola ebigezo bya UNEB. That as a result of the impact of COVID-19 and given the short timelines indicated by the Minister of Education and Sports, there is a strong likelihood that most parents might not be in a position to pay the required examination registration fee by the Uganda National Examinations Board. Kiteso kino kiwagiddwa abaka bonna watali kweyawulamu nga bagamba nti abazadde mu kiseera kino tebalina busobozi busasulira bisale by'abaana mu masomero ne bagattako n'ez'okuwandiisa okukola ebigezo. And my prayer is before they give or deny any school those certificates, let the ministry provide the schools with what makes them acquire those OSOPs put in place. In respect of the above, having seen that the parents already have no capacity even to cater for the school fees at the moment because of COVID, it is equally and genuine that the government takes over that small budget of only 32 billion. Abaka bakiikirira ebyalo bo balaze okutya nti singa gavumenti bakwasizaako abaana baabwe bandiva mu masomero agatali gamu wamu n'okulemererwa okukola ebigezo byabwe naddala ebyo ebyakamalirizo. If government choose to downplay this motion, Madam Speaker, what is going to happen? A big number of students are going to miss out to sit their exams because continuously UNEB has been increasing the cost of registration. Right, Honorable Speaker, as we talk now, parents are not doing well. And if school continues insisting so, it means we shall have very few students and pupils reporting back on the 15th. Abaana abasubira okukola ebigezo ebyakamalirizo okuva mu P7 senior 4 ne senior 6 bali akakadde kamu 200 nga singa gavumenti ekkiriza okubasasulira bonna yakubasaasaanyizaako obuwumbi nga 200 obwa ssente za Uganda. Okusinziira ku baka oba gavumenti egamba nti erina ssente ekole bulijjo kyekola esabe embalirira y'ennyongereza ssente zino zifunike. Therefore, right honorable speaker, on this point I support the motion so that government comes in to support our children to have successful examinations. Okusinziira ku mbaka wa mukono South Muyanja Johnson Senyonga, amasomero buli limu lisasuza ssente ez'enjawulo ez'okuwandiisa nga agamu gasasuza 40,000, amalala 3, amalala 300,000 so nga amandi gasasuza 200,000 nga bazadde batono nnyo abayinza okuba n'obusobozi obuzisasula. Wetuviiridde ku Parliament nga bakyakubaganya ebirowoozo ku nsonga eno.